njagala kubuuzaako nateera olwaleero webale okubeera ekitundu ku family yaffe eno. Tubuzaayo ba subscribers balinga mu 650 something okuhitinga 20,000 subscribers. Abajjukira obulungi bakimanyi nti kasita tuhitinga 20,000 tujja batugendako mu muziki nga tubeeramu ne ka concert kaffe, so tumanyi nti very soon tekakyaweza mwezi. Kakati webale okubanga buli kaseera oyayanira okulaba nga obaako byoyiga, kwe kusalawo kubanga ogoberera buli show ebeera ku channel eno. Era nzikiriza mukwano gwaffe nti nga Mukama bwali omulamu tojja kusigala kyekimu, tetujja kusigala kyekimu. So mu ngeri enjawulo njagala okwebazaako gwafuba okulaba nga oyina mulala gw'ogabana naye ebyokuyiga bino, ng'ate osobola okubeera omuyigiriza omulala. Osobola okwongerayo message eno eri omuntu omulala, eri sister wo, eri brother wo, eri mukwano gwo, eri neighbor wo, eri oyo munno bwe mugabana bed space n'ebiringa ebyo. Njala kwebaza mu ngeri njawulo. Njala kwebaza ttiimu yange, Mukyala Musana ne ttiimu yonna, Agnes Siko ngamba ki mwetegedde. So njala babuuzaako behind every successful man this time teriyo mukazi, they are women. Mwine ekigambo kye mukozesa, omukazi akuze akola ki? Okay, kakati okuva edda nedda bwe tugoberera ebyafaayo, abasajja twakolanga okusuula enjuba nga tukolerera okulaba nga amaka gaffe gabeera masanyufu, nga tukola okulaba nga bakyala baffe babeera basanyufu, nga essanyu eryo ensibuko yaalyo yeffe. Ogenda n'okola n'ojja olabirira omukyala, okola n'ogabirira omukyala. Naye njala okutegeeza nti ebintu ebyo birina engeri gye bikyuse. Slowly but sure, ndooza ensibuko esooka erabikidde nnyo ku kigambo eky'omwenkanonkano. Bwe tuyingidde ensi y'omwenkanonkano, abakyala okwagala okugezaako okutwala obuvunaanyizibwa kiina ebirungi byakyo, kiina ebibi byakyo. I believe nti waliwo advantages ne disadvantages. Kati awo we wazze watandika okukyukira ebintu, olwaleero ne tusanga nga abasajja balinga abaakyuka ne balowooza nti bagenda kubeera bakazi nga babagabirira bugabirizi. So today and tomorrow, today is a show ya leero is part 1. So expect part 2 kubanga sisobola kuleeta bintu bina nembikuwa olwaleero. Obeera n'omulenzi, obeera n'omusajja, naye nga oyinza oba nga toli mu position, tolina busobozi busobola kudetectinga bigendererwa bya Gayo ono mu bulamu bwo. Twagala okutunuulira bubonero obuwera ddala 18 bwe kina nti katujja kukola 20 tusooke tubale 18. Obubonero obukulaga nti ssebo oyo Sserumbeete, ssebo Gayo oyo Yekoyaada bwe yajja mu bulamu bwo, gwolowooza nti yajja kuzimba naawe bulamu bwa mu maaso mu nsonga ez'omukwano. Ekituufu kiri nti omusajja oyo yajja kulya ssente, yajja kufunamu bya ssente, yajja kujja obulamu bwe naawe bugenda kubeera bwa ssente. Era njala okutegeeza nti bwe zirituuka ne zibanga eziggwawo ng'ateekako kakokola tondeka nnyuma. Buli muntu yandyagadde okumanya ebigendererwa by'omuntu gw'ayagala mu ye. Walyagadde okumanya bw'obanga mu bulamu bwe, bw'obanga oli Agnes nga oyagala kankwesani, ng'oli Jessica ng'oyagala Robert, wandyagadde okutegeera Robert akutwala atya, ebigendererwa bya Robert mu bulamu bwo bigendererwa ki. Abasinga ebyo bye bisinga otutawaanya. Era bw'ofuna omukisa ogutegeera nti bw'abanga ndi mu bigendererwa bya kubeera naye bulamu bwe bwonna, ogamba well and good, so we are good to go. Kasita ofuna omukisa nga tekiri ekyo, ogamba nfunye omukisa okukitegeera. Kyovulaba abantu bayayaana okugenda mu love lab. Omuntu ono mu love lab bw'abanga asobola okunjogera at least, era olaba abavaayo nga kati agenda kuŋŋamba ki nga tasobola nakunjogera linnya n'ebiringa ebyo. Tugenda kutunuulira obubonero 18. Olwaleero nnyinza obanga ngenda kukuwaako obubonero 9, n'enkya ku Thursday tufune obubonero 9. Nkukakasa bw'ona ogoberera obubonero buno ogenda kutunuulira n'omuntu wo Thursday oba Friday half, tujja kubanga ate saagala nkupakira ennyo katusooke tukole ekyaleero. Njala tutunuulira obubonero bugenda kubeera 9 olwaleero
bwe tugenda okukozesa okudetectinga n'okumanya nti omuntu ono atukozesa bukozesa n'ebigendererwa bye si bya mukwano, ebigendererwa bye mu bulamu mu lugendo lwaffe ababiri bigenda kubanga byesigamye nnyo ku ssente. Kakati ekyo kituyambe okumanya relationship eno weyimiridde. 1, njagala ogendera omuntu ono bwoba waliwo wejja okutuuka nga kikwetaagisa okujjukira obulamu bwe butambudde, so nga ate wano njala kansoke nkutwale bwe nti genderera omuntu oyo muli mu kiseera kya kukwana oba yakakukwana emyezi giringa 4 5 emabega mwaka. Omuntu ono alina engeri gy'avunaanyizibwa ku bills mu kusooka. Mugenda awantu agenda kusasula ssente nga teyekkaanya, sweet bakuwe, sweet it's okay, walwaddemuuko n'avaayo mbiro. Kakati oyinza okumukonfusinga n'omuntu azze mu bulamu bwo nga wamaddala afaayo, era njala okukakasa nti bw'obanga obitunuulidde gye byatandikira ekyo kiwasooka okulaba, njala kubuuza ekibuuzo, olwaleero ekyo kyokyalaba? Mutambudde omwaka gwo, mutambudde emyaka 2 emyaka 3, ebintu bikyalinga bwe byali? Ogenda kukizuula, saagala opape, tubikwate mpola okole ekyenkomeredde ng'omaze okugatta 18 zonna. Kakati omanye atikingiddwako bumeka, asaziddwamu bumeka. Omuntu ono nga mutandika relationship akuspendingirako bakusasanyizaako nga teyekkaanya, ng'alaga nti kimunyumira era oteekeddwa okusaasanyizibwako. Naye engeri eyo ebiseera ebisinga ekozesebwa ng'okukutimba bbula, okufuna confidence mu muntu ono nti wamma, now if at all is spending on you, bw'aneetaaga ssente ogenda kumwagwiza, ogenda mukalubiriza, kubanga engeri ya kuwagwowa munno mukabi ye munno ddala. Omuntu oyo ye yakusaasaanyirizaako ssente oba alimu kusaasaanyirizaako ssente, naye kakati njala otunula enkaliriza. Kigenda kubeerawo nga kiseera kino oba kigenda kubeerawo nga kya bulamu bwonna. Bwe kituuka nga olaba obulamu bwe bwonna bwe butyo bwe buli, then you're safe my sister. Bw'akusaba $5,000,000 tewekkaanya zimuwe, kubanga omaze n'okukiraba nti ebigendererwa bye byakubeera naawe. N'ekyo tebakirabira mu myezi 6, bayinza n'obutakirabira mu mwaka, bayinza n'obutakirabira mu myaka egi. Fee alina akayimba nti abasajja bakyuka, kayimba kapya. Sister, guy oyo agezaako okuzimba obwesige, agezaako okusitula confidence mu ggwe gyali nti omuntu ono ali worth okuwa ssente zo. Tannakulaga nti azeetaaga, naye ateekateekwa bw'aliba azeetaaze nga safe landing weeri. Ako kabonero namba 1. Tutunuulira obubonero bugenda kubeera 18, tugenda bukwata mpola. Akabonero ak'okubiri, guy oyo ayagala nnyo okumanya obulamu bwo obw'ensimbi oba obulamu bwo obw'ebyenfuna. Kisoboka n'okubanga mutambudde emyezi giri 2, mulina mu mwezi gumu, oba muli mu wiiki ya 3, oba muli mu wiiki esooka. Naye emboozi gye munyumya, katukitwale nti kakati abasinga muli mu long distance relationship. Guy akukwanidde ku social media, guy yakulaba samoya anoonyeza ennamba yo kati agifunye, oba OB wakukaalo. Guy ono, sweetheart, baba na kye kigenda kitya? Yekazi batuwa mmeka? Kaganga naawe ekikubawo batuwa kamu kitundu. Kati agatta kamu kitundu, okay. Tuba tukola osiwabi. Ayagala okumanya progress yo mu byenkula, ayagala okumanya obulamu bwo butambula mu byenkulaakulana, ayagala okumanya kyenkana buli kyolina. Tabireeta nga abireeta mu ngeri mbi. Ayinza n'okusooka nga yakusigira ekifaananyi nga yakubuulira ebibye. Omuntu bw'akusanga n'agamba, hello, I am Moses. Aba ategeeza ki? Tell me your name. Bw'obanga obadde tokamanyi nako kayige. Bwe nkusanga ne nkugamba, hello, good afternoon, how are you? I am Moses. It is an indirect way, ngeri ya etali direct eyo kubuuza erinnya lyo. Era bw'okoma n'otuna butunuzi agamba ate ono yakulirawa.
Gayi bwakugamba ebigenda mu maaso afuna sente mmeka bamusasula ddi ensasula eri etya sente azidukanya atya biki byataddemu ku sente like investments ziri luddawa alina ku butakataka babuyita butakataka ne butakataka ng'alinga agamba nti yabukuŋŋaanyiza mu bikutiya n'amala okugamba ebyo era sitaati ate naawe owulira ng'emboozi erina okufulowinga nga naawe onnyonnyola Gayi ono ayagala okumanya obulamu bwo obw'ennyingiza n'enfulumya. Lwaki? Ayagala okumanya bw'aliba asitula kyenkanawa, amaanyi ateeketeeke gasitula kinene oba tekyetaagisa. Ngambye ayinza oba nga takubuuza mu bubi nga gwe bw'okiraba. Ajja kikubuuza mu mukwano. Oli ku kye agenda okubala omuntu abadde ku kyeyo ng'akozeeyo emyaka 2 tugeze oli Bungereza bwagenda okubala abalamu ng'ofuna paundi zo ziringa 3 buli wiiki kale ofuna paundi zo 5 buli wiiki agenda okubala abala kitegeeza nti ono mu mwezi ali mu paundi 2,000 akoledde emyaka emeka babala ate babala mu ngeri eri genuine mu ngeri eri fair batya okay afuna paundi 5 katuzibalire na mu dola kubanga tali used na paundi ali familia na dola afuna dola 7 wiki na anonya calculator afuna dola 7 a week dola 7 a week kati ngagamba dola tujibalire ku mmeka olwo yebuuza ku sozi tujibalire ku mmeka eyinza banga eri mu 3 tetubala 3 kubanga ekyuka tujibale nti tekka nnyo kutuuka ku 13 mu 3 fe tujibalire ku 3 abamweru kugamba bakulumirirwa atayagala kubala mufuulo agamba dola 7 ku 13 mu 4 bwe bukadde 2 mu 38 times 4 anti the week nyamo mwezi agenda okubala ng'oli mbukadde 9 mu 52 nga kati awo abaako ne biruzi abaako na biki katumubale 4 nti ku nkomerero ku akiba ku kabina ayinako obubeka 4 so zitoseka enebera project si relationship chola bagenda mu details zino kakati tubaze nti oli mu 4 ziri zigenda ku bills n'ebiringeyo omwana tali minya aweerezako kubeewaabwe n'agamba ebina bigwa mu buli 5 mu emmeka fe tubala nti omuwala ono abasajja batuula ku William batuula ku street mu bwasimaati mu bambalira emisonso gye bakuba engatta eddagala ne gimeremenya giti nolowooza bagisize n'omuzigo ne bwe batumye ekigere bakulirako mu mulokoni naga katumubaze tumale 4 tumbale 4 nga tumbale 4 yagambye akakolera emyaka emeka emyaka giringa 2 emyaka 2 sije myezi 24 tetumubala 24 waliwo yalina liivu ayo katumubala 2 tumubale emyezi 2 nga kakati bukadde 4 n'okubisaamu emyezi 2 bwe bukadde 8 kwabola nga batukolako sente tugobe visa ye Bungereza nga gakakkana linda kutubale tukyabala katulina mbukadde 8 kaina kati agendo mu mboze gyakubuuza mbadde nkigenda ebuziba nga nkusigira ekifaananyi kati mu mboze mu bibuuzo byakubuuza agezaako okukola evaluation ey'obukadde 8 era ogenda okwogera naye akapoloti n'akubuuza area 5 ku 10 nti 5 ku 10 wa Busiika okay naga Busiika kati nga bwali ebweru bayinza bamukuba ne bamuguza nga ku 17 kwa 2 tubala 2 sebo nkukakasa Gaya akubuuza ebibuuzo kawola naye ng'alina kyayagala okugatta kyenvudde nkugamba nti akabonero ak'okubiri Gaya ono ayagala nnyo okumanya obulamu bwo obw'ebyenfuna ennyingizaayo enfulumya sente zo zinvestinga wa olina muzindo
era ogenda okakana nga weeyasizza nti anze seesiga abantu be Uganda. Omanyi kakati omwezi ogwasooka n'ogwokubiri naweerezaako ssenga nadda mu yada awo era ezange zonna zindi kuki ku kabina kati nga naga okay kitegeeza kati omuntu ono sente azina ku ye okay kati natandika kubala nti bwobanga obadde Bungereza bwoba alina kukubala mu kujja. Kabonero kakubiri ako tutunuulira obubonero 18 kwe tugenda otegeera nti omuntu ono Guy ono wadde atulaga nti atwagala nnyo naye obulamu bwe azze okusisinkana obulamu bwaffe si mu ngeri ya bwerufu nti mukwano abala ssente. Ekyo bw'omala okitegeera kigenda kuyambako. Kakati akabonero akookusatu omuntu ono ogenda kumuwulira emboozi ze nga zinnyonnyolako zirina engeri gye zoogera mu kusoomoozebwa kwasanga mu byensimbi mu byenfuna. You will hear stories about his financial difficulties. Manyi kakati nagenda nine muganda wange nali mugobera kugenda Canada tugenda okugenda agent awo nayingiza kugamba nakulaga agenda okwogera ebintu bye nga biraga nti singa si kwekwata mu kwaka sente bwana ayogera kuzimba bwana ayogera ku nnyumba tajja kugamba nti ennyumba yaggwa. Badde ekyatudde omanyi nasitula nnene nga sagala kiddamu omanyi kakati waliwo otukano kakati ate nakiddamu bebi wamamba nakiddamu nti mwami tojja kiddamu tolaba kakati nagera nengisitula nga nnene ate nali mbaza ebintu nga kasente kajja kujja kakati negenda yekwatira mu kaawo kwolo plate naye kakati ate nali netegese mpola na Hardware World nali nasasula ennyumba nagenda ogibala ngeri mu mabaati 12 so fa nali ninayo amabaati galinga nkaaga mu Hardware World bwentyo abanga atandika okutegeka okukulaga nti waliwo ebituli by'ogwana okuziba. So tati oli otya ndi awo fair omuntu bwakugamba nti fair ng'ogamba mukama yeebazibwe why fair waliwo ekutte mukawo naka project awo mujjukira eyasaba obukadde eyagamba omuwala nti agenda kwewola obuwumbi bumeka bwali bubiri ni wanange Guy gomanyira mumujjukirako nagamba nti omanyi kakati namaze okusubmitting impapula sente zo wali agamba ensasulu ya myaka emeka obeena nenga akugamba naga kati nze saagala nkulimbe omanyi saagala kwewola busente butono mukama omuntu ono emboozi ze zigenda kubeera nga ziragamuko okusoomozebwa mu byenfuna ng'akulaga akuteekateeka okuyingirawo omukwasizeeko newankubadde abatannakikugamba naye olw'okuba abakuzimbye okukutuusa one abadde ng'akusaasaanyizaako buno bwe mitwalo 10 mitwalo 5 ng'abusobola. Do you remember a guy who went to the bank and withdrew 20 million? Story yo jijukira eya withdrawinga eyajeyo sente obukadde 2 mu banka n'akwata emitwalo 5 n'agiwa sister eyali ku kawunti batera n'amuwa emitwalo 5 kazi bwe yali yatwala mmeka ziyamubbako 10 njagala mbyogere nga tubijjukira kati bwe mmandeese bino nga nkujjukira ate mu bye twali mu stories z'abantu ze tuzze tuwulira kati obigatte. Guy ono mu mboozi ye naawe egenda kubeeramu obuzibuzibu ate obuzibuzibu tebulaga nti bumutiisa nnyo tebulaga nti no tabisobola nti ali ku kisenge nnyo nedda mpola bijja kuggwa manyi bakunyulirako obulevwe omanyi tugenda tugira mpola bikyekute omanyi ne lockdown eno kati agenda negira ebintu ebyo agenda kukulaga emboozi kanzita emboozi eziri bw'aba ayogera ku maali ye ajja kwogera emaali ye bw'eri mu customs omanyi kati emaali natumyayo ebintu ebyo si byamaanyi natumyayo awo engoye capital mbukadde ngaana mbalabalamu kawo nsinga nga bana babitunze bulungi mu bbanga lya myezi 3 obukadde 4 buyinza banga bunkoledde obukadde nga 8 tuba tukola naye si kyamaanyi mpola osuulayo mpola osimba enkondo wano n'osimba ne wali muwulira bwe ntuula mu kiboozi
osimba enkondo wano eno bwe kigaana kino ne kitambula naye wali nagenze mukaso omanye ebintu URL ebintu yabyonoona ogenda okukiriyalinga ebintu walinga palapase mungi bintuddemu kawo naye mpola kati aba akuteekateeka kyobulaba abagayi bwe batyo atera okusiibula bulungi nagamba ngenze mu customs wano ngenze kangene ndabe kyebagamba kati agenda okukubira nga already tekulaze nti agenda kwetaaga ssente naye kakati in fact gwo mucheckinga nako sita tumade fine wanne bachanta wanyamu kwa naye sikyamaanyi tujja kwogera abino mbibaddemu kakabanga ate ninayo abantu bemmanye kakati bwadda adda na call ya emergency sitati I'm so disappointed. These guys are really big disappointment. Ate kakati omuntu nali namwesiga naye kati omanyi he may not necessarily be a conman nti mufere akalavulavo kalaba nga weekali ono si mufere bufere oli bali bomanyi abagenda okukwata ku kkubo bakuyiiye mutambuddeko kudbi mwaka bwagenda kati ogenda obigatta omusajja akusabye million 3 naye ogenda obigattagatta nga mu bbanga tono yakutaddemu emitwalo nga 5 anti azanyisayo 10 nazanyisa 2 bwatyo n'amanya nti woolira emitwalo ga 5 confidence abagirina kati agenda okusaba obukadde busatu butaano no ate kakati omusajja ono nange nomulaga nti nange ndi wife ndi marriage material like omukazi Bible egamba omukazi omwegendereza azimba ennyumba ye kakati engeri y'okugizimba y'okugikulaakulanya so you come in immediately sweetheart send us no ekisooka twagambye nti omuntu ono agenda kubanga bills azitekinga bulungi he's taking care of the bills in the first period of your relationship netugamba number 2 ayagala okumanya obulamu bwo byensimbi mu nfulumya n'ennyingiza olaba kati olw'okuba amaze okubitegeera kati olaba lwaki number 3 eyingirawo amaze okusima omusingi agunywezeza nga ateekamu obusente kakati wano mu kyokubiri afubye okulaba nga amanya obulamu bwo mu byenfuna kakati ekyokusatu atandika okuteekateeka ng'anyumya emboozi ezinamuko obwetaavu bw'ensimbi oba ezirina okusomozebwa mu byensimbi onfuna mukwano gwange omwagalwa kakati tugenda kutunuulira ekyokuna kino ogenda kusooka ogatte gwe kenyini okay kanti kugambe dengezaako ekyokuna nti guts zo zigenda kugamba like your guts will tell you oba omuntu ow'omunda oli agenda kubaako engeri gyakugamba ogenda bigatta gaali ono yayagala nnyo okumanya emboozi ambuuza nnyo ebintu ku byensimbi ayagala nnyo okumanya kati ate ku kyokusatu ogenda ate atandika okwogera ku bintu ebyetaaga ensimbi ayina ebimukuttekuttemu ayina ebyesibye kakati omuntu ow'omunda oli atandika okugamba ku ebyo wulira when something doesn't feel right you will know except you are not giving in your attention or observing the way you should. The same thing applies to being in a relationship with a man that only cares about your money and how he benefits from it. Kakati olumu bobanga obadde ogoberera ebintu ebirala ebikuyigirizibwa ojja kubigatta era wano abamu batera okujja mu laavu ku mutendera guno so zimumanyi mwana gayo no bwenjogera naye emboozi ze kimu bibiri alina engeri gyayogera nga alinamu okusomozebwa mu byensimbi alina ebyekutte mpulira gayo no njagala tumuteeke mu laavu okitegedde kati tugenze ku kyokutaano ekyokutaano ayongera okukkaatiriza wulira ekyokuna your guts are now trying to tell you raising a flag kulaga nti is already flag mama waliwo yaŋŋamba nti ekigambo red flag kimuluma kubanga mba njogera ku kakala kamanyi kakala ak'obuwanguzi ka people power n'ebiringa ebyo naga lwaki toziyita yellow flags sweet
ngambye your guts will tell you. So otandika okubigattagatta. Tugenze ku number 5. Number 5, he will continually, he continuously has financial issues. Ayongera okukikatiza, ayongera okubanga akola follow up mugwe. Oyinza banga omubuuza. The other time you talked about your what? Your nanny being stuck in the customs, and how far have you gone? How far are we with it? Nasoka nenkakanya pressure. Manyi abantu abo nabo babugujja. Nabalaga nti tekindya nnyo nasoka mbanga naye ng'agenda kulaga nti kiri kikyapendinga newankubadde ayinza okujja n'akulaga nti at least over 100 yakisolovinzeeko 70%. Ekizibu kivuddewo? Tekivuddeewo, kikyaliko percentage. Ekyokutaano ngambye agenda kweyongera okunyumya emboozi eziraga nti yandibaamuuko n'obwetaavu obw'ebyensimbi, yandibaako obwetaavu obw'okwagala okumusindikamuuko. Tutunuulira obubonero bugenda kubeera 18. Nzigiza nti olwaleero tugenda kukoma ku bubonero 9. Kwokakasiza nti Gayo oyo wallahi mu bulamu bwe yajja teyajja na mukwano gwa kuba nti mugenda kusetolinga, yajja kukubba, yajja kufuna byanfuna. Number 6, Gayo ono bw'otunuulira nnyo obulamu bwe ate ye obw'ebyenfuna temuli nnyo ku level y'emu. Ogenda kwekanga ng'olina engeri gy'omuliko waggulu. Omanyi lwaki? Olw'okuba yalina omutendera gwaliko, yalina eddala lyaliko mu byenfuna, kyali kimwetaagisa kunoonya muntu bwe benkana, kyali kimwetaagisa kunoonya muntu amuli wansi. Jjukira ekigendwa kya Gayi bye tuli mu kugamba. Tetuli mu kugamba Gayi azze mu bulamu bwo ng'ayagala laavu nga ddala ekyo kyaliko. Gayi azze mu bulamu bwo okukunyagulula. Eno project eyinza n'okutwala emyaka egi ng'akukaliza bukaliza. So tugambye nti omuntu ono mu bulamu bwo bwazzeemu. Tubitunuulidde emitendera gyonna nga bwenze nkulaga kimu ku kinnaakyo. Naye kaakati ogenda kumulaba nga mu butuufu kale tali bubi, ayinza nga tali bubi nnyo, naye tali wooli. Kitegeeza nti agenda kukwetaaga oba akwetaaga lwa nsonga nti gw'oliko waggulu. Kati okiraba nti naako kabonero. Kubanga waliwo olwogamba nti ne Gayi mugagga okunsinga agenda kunziba ki? Ekyamanyi kyenalinawo ka 5 ku 10. Omusajja bw'agula ettaka agula mu prime places, like prime land, agula ettaka mu bifo ebisava. Akataka bw'okagula wakagula yiri Kabembe Mukono. Ate bwe mugenda okunyumya ebibye byakulambuza byolaba nga biri genuine, omwerekeddeko mu lands n'ebiringa ebyo bibanga mubeerawo mu area yemu temuli wala. Ng'ebibyo byolaba like investment zo ziri mu bukadde 5, investment z'omusajja ziri mu buwumbi. Ekyo kirala. Era oyo ogamba nti kati agenda kunziba koki okujjako nga n'ababubezi ng'aliko kizibu. Naye ono ogenda tutunulira akabonero kano ng'omuntu ono amazima gali nti ali wansi. Kitegeeza bw'anaakaaba ebizibu ojja kuba okitegeera butegeezi nti olw'okuba omusingako then gw'oyinza okubeera obubudamu, gw'oyinza okubeera ekiddukiro. Tasobola kweberera kiddukiro kubanga teyeeyinza okusinzira wannyonnyodde obunene bw'ekizibu oba okusoomooza kw'ayina. Ekyo kitegedde mukwano gwange. That is number 6. Number 7. Omuntu ono ogenda kukizuula nti omubeerera kassako. Sweetie, mbadde wane namwe ekyekutte naye mbadde nsaba oneeyambiseeyo. Oneeyambiseeyo bamanyi no ziyita emitwalo. Nagamba oneeyambiseeyo n'emitwalo 10 olwategeeza akakadde. Nyambisayo k'emitwalo tujja zizza mu nnaku nga 2. Era njagala ogenderere emukisa gweguli okuba nti Gayi ono mu nnaku 2 waakiri ajja kukuwaako 7. Ekyo nakyo kisoboka. Ayongera okuzimba confidence mu ggwe. Naye ogenda okumulaba nga gw'omutaasa mu buzibuzibu. Ekisooka yamanya nti olina ssente ku akiba.
baby nina ekyekutemu kwano katono. Where are you? Awulira nga tayagala na kukikunnyonnyolera ku ssimu. Akugamba kanzije nkusanga awo. Akimanyi agenda kukumatiza muvaawo nga musala mudda ku banka kujeyo sente. Akufudde ki? Akufudde kasako, akufudde banka, ofuuse manerenda we, nesti manerenda oli obunkenke. Gayiwo yakakwewolako emirundi emeka? Ze yakakwewolako yakaza mmeka? That is number 7. Number 8. Gayo no mu bulamu bwe tulaba nti nno omusinga mu byenfuna. Naye kimanye nti obulamu bwe musaasaanya. Muntu wakwagala kujoga, obwo musanga ayambala necklace epesa erimu n'alisumululako. Bwayambala engatto ajja kwambala engatto sebo ng'engatto y'abaakolamu. Ebifo byagala okulyamu birala. Naye ebiseera ebisinga ogenda okuwunzika ng'ebintu ebyo abiridde ku bbiiru yo. Ogugwe yagukola dde eri mu kusooka, bbiiru ze yazimiitinganga mu kusooka, kakati si bwe kiri. Ya activating yanyinge pesa. Obulamu bwe bwayagala. Bw'omusa osobola okumusanga ng'alina bagiyita misota, ng'avuga musota ziba zimaaka 2. Baagala nnyo ezo. Tojja basanga nnyo nga bavuga ze taxi. No. Ajja musanga ng'avuga buno bu primo. Bu primo babutambula. Banzise ab'okwirya mu mbatumiddeko. Naye njagala okukakasa nti ne kana akabonero tokatwala for granted akokubanga omuntu ono abulamu ayagala bwa beyi. Omutwala mu restaurant, I am not comfortable. Oyo bw'omutunuulira ali atya? Number 9. Kakati ogenda okutunuulira obulamu bwa Gayo ono mu relationship gye mulimu naye. Slowly but sure, but you are sponsoring his life knowingly or unknowingly. Abadde ne brother we abadde staka somehow somewhere, kati oyagala okwegula eri mulamu wo, n'oyingirawo n'okasuka ya 3. Mama we abadde mulabudde mu ddwaliro, n'oyingira waawo gwate kumuna ekirabika kikyanga tolina kyokoze, n'okuba ya 2. N'abeera mu kostaka awo n'ebiringa ebyo, abadde alina wagenze yeetaaga top up, ali mu kiduuka ne kakati yeetaaga nnyo top up ya mitwalo nga 15 ku 3. N'oziweereza. Si bwe busendi weevu obwajja. Oli Dubai naye osobola okuweereza sente ku mobile money. Oli Canada, world remit, sendi weevu, ebintu byangu nnyo. Osobola noziwe nga tekimwe ne mubala n'okubala costs, kakati street ate nga zirina ku ssimu, ate nzikuweereze bansale, ate naawe bakusale, kakati genda bugenzi ku mobile money, nze mbawe buwi code. Ogenda okuzuula nga ebizibu bye bisinga kakati gwo bikwasaganya. Twogedde 9. Tujja kutandikira wano mu part 2 enkya nga twogera omwenda ebirala. Twagala toto ya bubonero 18 kwokakasiza nti Gayo oyo, kwolabira nti Gayo oyo mu bulamu bwe yajja ku byanfuna, teyajja ku mukwano. Kiriza tugende mu kitundu kino ekyamagezi muliro. Kyokka nakyo kirina engeri gye kyekuusa ku bino. Mbadde nsaba ku buyambi bwo ne ba followers b'omukwano. Kwegayiridde badde nsaba ku buyambi bwo. Ninawo boyfriend wange oyo tumaze tukumpa okuweza emyaka 4 years. Naye nali nkyali mu Uganda 2019 twafunamu obutakkaanya. Ye n'agenda mu training y'amagye nange nendyoka nenzijja eno. Naye nga tumaze okwawukana n'agenda eyo n'akola training ey'omwaka, nze nange nenzijja eno ku kyeyo. Kati omusajja yakomawo. Okukomawo ng'amaze training ey'omwaka ogumu,
yatuuka ewaka n'afuna essimu then ne tutandikirawo okwogera ne yeetonda nga bw'obimanyi by'abasajja Mr. Sozi emitima gyaffe tegiri hadi nnyo okusonyiwa omuntu kati awo nakomawo then ne tutandika era ne tuddamu ne tutandika okunyumya nakakati tunyumya naye nali nkyali mu Uganda oyo guy nali ntanya ogendayo okumulaba naye nze yeeteeka mu transport and remember bwe nali ngenda mulaba asobola okungamba kunkubira esimu nangamba baby ndeeterayo ku yogurt nangamba baby ndeeterayo ku kikale nangamba kimu kyonna kyayagala nengenda nakyo nemutwalira naye ku biira eyange okitegeera nemutwalira ku biira eyange nembimutwalira ne transport nga yange naye okugendayo nengendayo because naali mwagala ate naye yali anjagala naye yali talina ssente nange nga nkimanyi talina ssente kati nentuukayo nemulabako netukola byetukoze nga bw'obimanyi then nenvaayo naye okuvaayo okwo era nze alina okweteekamu ssente nenkola ki nengenda ewaka kati awo yali alinamu ebizibu bye bw'abanga alina ebizibu bye nga nkubirako ku ssimu nangamba mpaayo ku ssente kubanga twali tweyagala ebyaddala ate naye nga nkimanyi tinanjagala nankubirako ku ssimu nangamba banaye mpaayo ku ssente sirina kyakulya mpaayo nemusindikira ku kyakulya sometimes nemusindikirayo ku mutwalo 10 like that nemusindikirayo ku ssente zakulya kati one day yali akolera mu saloon then saloon ye buno ne bamuba ebintu byonna nebigwamu byonna ne babibba obwo budde yali tanaba kugenda mu gundi mu training bwekyo yaŋŋamba nali nkyali nange ewaka kati awo bwe babba ebintu bye bambi nemukwatirwa ekisa nakwata emitwalo 10 nenjimuwa nemugamba awo at least yongerezaako ofuneyo ekintu ekirala oba ogulemu ku mashini ogizeeko nangamba okay nenzikwata nenzimuwa naye teyabigula yangambako namugamba kati oliwa nga njagala kujja kulabako nangamba siriyo ndi eno Namugongo nina gyenkolera kati nangamba okay kubanga nali mwagala nengendayo nemula nangamba agenda kujja ddi obwo obudde nali nva kumulaba before nga tanaba okufuna ekyo ekizibu kya kumuba gundi asaluuni ye ebintu bye nali nvaaye eyewe natuuka mu kkubo nga sinaana kutuuka ewaka nafunirayo accident nafuna accident eyo kati okufuna accident eyo ne bantwala mu ddwaliro nga sitegeera nafuna accident then nenfeitinga kubanga nafunayo ku mutwe nawane mu ngalo nawane ku vivi nenfeitinga nategeera kale nga ndi mu ddwaliro kati awo nategeera nga ndi mu ddwaliro naye nga essimu yange era yali yayononeka kati okwononeka navaayo eri mugundi mukoma navaayo mukoma nga naye nga ebirowoozo biriko oyo gaye navaayo nga mbuza essimu yange mbuza abo ba dokita essimu yange eriwa omuntu gwe nasookerako okukubirako even nga kubanga bali banyambako nga bamaze okukubirako ku mami ku bantu bange omuntu gwe nasookerako nze okukubirako nga ntandise okukala okudda engulu gye nasookerako gwe nasookera kukubira oyo boyfriend wange nemukubirako ku ssimu nemugamba nafunye accident naye Mr. Sozi nkubuulire kino namukubirako nemugamba nafuna accident nagamba sorry nga kibi wagifunirawo like that naye teyampa wadde n'olukumi nangamba kale gulemu ku juice omunywe nedda kati awo mukama yanyamba nentereeramu okwawo nali nkyalina amabwa mangi nnyo nga bw'okimanyi kati mami nasooka najja nandaba ku muddwaliro then ne bantwala ewaka kati okuntwala ewaka ne banfunirayo ku bujjanjaba awo nekale ne bantreatinga waka naye nga amabwa gali nga teganaba kuwona bulungi gayi nankubira essimu nga nteeka ku pressure nangamba lwaki tojja kundaba nemugamba ndi mulwadde naawe okimanyi sirina maanyi musajja nanteeka ku pressure nenkola ki nengenda ate remember yali nanteeka ku pressure naye nga tampadde wadde n'ekikumi kya transport ekintwala ye Kampala remember okuva Ntungamo mpaka Kampala neneteekamu ssente the good thing nze nali nga nange neeyiya nga nkola nange nga nfunayo nange kyakulabira ku mwana wange because nyina omwana
kati awo neneteeka mu sente yenanga omubiri nga kumabwa onanga nga gakyali mapya kakyali red nengendayo nemulaba naye eri yali yashiftingayo gye bamubbira nadde eno ewalala nafunayo awalala nagenda nakola washing bay naye bali nga bamusasula muno yali ali boss kati era nengendayo nemulabako kati okutuukayo era nalaba kumabwa nagalaba nagamba sorry kale nansasirako okitegeera kati era nemala nenvaayo naye okuvaayo era teyampawadde n'ekikumi ate yali akimanyi nti no ndi mulwadde nali sikola nenvaayo kubanga omuntu obanga omwagala okola buli kimu kyonna ekisoboka era nenvaayo okuvayo waka at least nangamba nti kwata kale 15,000 yes kale yali tayina sente nali nga yali akola nangamba at least kwata 15,000 gende mu baasi wanga ogenda mu baasi onifunemuko ekicupa ky'amazzi okinywe gayi nedda teyakikola ekintu ekyo yakola yamperekerako mpaka bus park nakitegeera nenfuna gundi baasi yange nenkola kinengende waka kati okutuuka ewaka nempulira kale nange ebikoze ekibintamye ngamba nogayi wadde transport wadde kale keganye kale transport wala inabula 15,000 nangamba ntino kwata ofunemu amazzi gakunywa yete nali ndi mulwadde ekyo nenkiyita nenguma nentandika kuprocessingako ku bintu byange byokujja eno wabweru nembikola nemprocessinga bulungi nebiyitamu naye nali namugambako nemugamba nze njagala genda kukola naye yasooka okugaana nze nembyima amatuka nembyima amazzi nenkola ki nze nenzijja naye nga twamala okukola ki nga kale nga mpulira bintamye nga twamaze twakamala okufuna misunderstandings nga maze like emyezi nga3 nga simulaba ate tandaba naye nga ku ssimu twogera okitegeera kati awo nemala nenzijja even nagenda e Kampala okukima gundi passport yange sagenda ebiwe just nze namukubira essimu nga nvuddeyo nga ndi waka ekyo kyekyamunyiiza nnyo lwaki tewaze kundaba kitabika olinayo omuntu omulala gwe walabye like that nga bwobimanyi nze nembivaako nensirika kati ebintu byange byayitamu nenzijja kati okujja eno naye nagenda mu magye naye yagenda ye teyaŋŋamba nti no yagenda omwaka ne gugwako nakomawo kati okukomawo nasindikirako ku message yakomawo omwaka guwedde ye 2020 nakoma kale netunyumya neyetonda nga bwobimanyi neyetonda nensirika ngamba okay tewali buzibu kale netuddamu kubanga ekituufu nali mwagala netuddamu netutandika okwogera kati awo nabo ne batandika okukola ne batandika kale kufuna ku musaala naye nawe okimanyi omusaala gwe gavumenti gwe basasula mutono nnyo nga bwokimanyi teziwera na $3,000 can you imagine ne bakola natandika ne babatwala mu barracks ne batandika okukola one day namubuuza naye nga namubuuza babasasula sente mmeka naziŋŋamba yasigenda azogera waneeno Mr. Soso nasonyiwa nenkola ki nengamba okay natandika netwogera ntubeera nga tunyumya naye kankubule Mr. Soso omusajja alina ebizibu last year mami yali ali mulwadde mami we nga yagala kulongoosebwa amaaso ate remember oyo gayi wange oyo ye last born kati awo mami we mbuno yali alwadde bwote yaŋŋamba yali alwadde amaaso namutwala mu ddwaliro kati omutwalayo yali talina ssente ezimutwala mu ddwaliro okitegeera kati yali talina ssente za kumutwala mu ddwaliro yagenda mu bbanka neyeewolayo ssente oba akakadde kamu n'emitwalo 800 ezajjanjaba mami we naye okuva olwo kubanga akola remember basasulira mu bbanka bwebamala okukola omwezi nga gugwako bali batemako ezaabwe balance bamuwa $3 kati $3 egyo okugenda eri akibala mu kugenda eri mu bbanka okuggyayo ssente bagenda kumutemera bamuwe $2 okitegeera ye tagenda kati which means kati akolerere ebbanja talina ssente wadde ate remember lyayo abeeraawo nga yagala kuvaayo okitegeera kati jjukira talina ssente zonna buli kintu kyonna kimugwako kizibu kyonna atunuulidde nze okitegeera bali bagenda mu training nga talina wadde n'omutwalo gugula ebigatto oba okugula kintu kyonna
nakwata sente namusindikira emitwalo egyo 5,000 ne mugamba weeyiye yali agenda kugulako ebigato byakolera mu training naki n'empeke ezo okitegeera nakwata emitwalo 5 nze nenzimuweereza naye teyasanyuka kubanga yali ayagala nti ennyingiko erisinga ku ezo naye nze nakwata nze nenzimuwa ne mugamba atandikira awo weeyiye nangamba era nazo ntono tezijja kumala nze nensirika naye kati era azzeemu kambazeeko emabega katono awo namala omusindikira sente ne wayitawo like kubanga yali antadde ku pressure ngagamba nti no tugenda nkya nenkwata obusente ne bumusindikira bwe nali nyinawo kati okumala omusindikira ezo sente namala nakola ki najja nangamba nti no tetujja kugenda babisazizaamu biki tujja kugenda nga 15 omwezi ogujja nengamba nensirika nengamba okay it's fine nemugamba kati kiki ekiddako kati nangamba kati nagenze mu office nembabuuza nti no tugenda di era mazo bagamba obabuuza ebyo ne bangamba nti ngenda kukola nga genda kukola mpaka nga bavudde awo nga babatutte mu training nemugamba okay it's fine nensirika kati awo ayinayo ekizibu ekirala nti yazze ng'ayagala ku ssente okitegeera nga nsaba sente ayina sente ng'ayagalako ku ssente mbuno muwe ku ssente agenda amalirize ekizibu kye kubanga bw'abanga takimaliriza buno obudde bw'abanga bagenze ku training kijja mmulemerera ate nga kimuleetera obuzibu ekyo ekizibu kisigenda kyogerera wano bambi kiri personal nansonyiwa kati awo ndyawo ate remember ono guy omanyi Mr. Sozi ono guy musimu yange waneeno teri omuntu ansanyusa ng'oyo guy kubanga bwe tubanga tuwugira tusinika manyo oyinza okugamba nti no tuli ba brothers and sisters tusinika manyo ne tunyumya ne tuleeta biri ne twejjukanya biri buli kimu kyonna ne tukijjukanyako kale ne tubyogerako byonna pambi n'owulira n'emirembe okitegeera naye ekintu kati ekitandise okumalamuko ku maanyi omusajja tasobola kufuna ku ssente kale obutasobola okwemalira ekizibu kya 10,000 wallahi binsobedde kati ali awo aŋŋamba nti no tayagala nkomewo eno ku kyeyo next year because nange contract yange esigazaayo obudde butono nzireyo waka kati namugamba nti no bwe mbanga nkomyeyo waka ngenda kujja nkulabeko naye oba okimanyi nti nagenda kudda nze nkole nangamba nedda tokomawo biki tugenda kukolera ewaka kati oyo ga emitwalo 10 gyamuremye kati ono yanaasobola okusasula ennyumba really banange banaye mbadde nsaba ku magezi gammwe nasanyuka nga munzize Mr. Sozi kwegayiridde bambi mukwano nga bw'otera okuyamba abantu abalala nange nsaba obuyambi bw'omukwano nsaba kunyambako at least sharinga ne ba followers bo mukwano gyange nange ntanya okufollowinga nnyo sharinga ne mukwano gyaffe ba sisters ne brothers bajja tubamu ku magezi kubanga wano wentuuse nti kale binsobedde neyanziza mukwano. God bless you. Lindako wasubscribe nze. Do it now nawe. Sister tumuwulidde bulungi nga nnyonnyola embeera ate yasabye tujje oba jje wano tube nga tumuwa ku magezi. Nsaba ogatte ku ebyo mu comment section. Tubadde tukendeddemuuko katono. Abantu bano bagenda okujja n'ensonga zaabwe nga tukkiriza nti ddala amagezi muliro bwe gukubula ogunoonye wa muliraanwa. Abamu tubadde tutandise okukyerabira nti abantu bano bambi baba beetaaga okuwulira ebigambo byaffe. So mu comment section, give your comment, give your opinion, muwe amagezi go okusinziira ku bintu nga bw'obiwulidde. Kyenjagala okujjayo sister, byagala okufaanana n'omuntu gwe tuzze twogerako mu kitundu ekisoose nga tutunuulira obubonero 9. Guy ono waliwo guy sibagamba nti temuteeka mu balenzi ssente, si kituufu, naye omuntu muteekemu ssente ekiri worth ekigwana. Waliwo omuntu okubanga yakatikkirwa nga yeetaagamu okuwagira, alina wagenda okutuula empapula akusaba transport, ekyo kitegeerekeka. Agenda ku interview talina transport, kitegeerekeka.
obuntu obutonotono obwo nenjala okukakasa relationship tosobola kugiwangula mbu kubanga gobadde ogivujjirira. Sinnaba nnyo okulaba mulenzi awansonga nti nze ekyansigaza n'omukazi ono yalinga mpa ssente. Never. So ekyo tukikola oba okikola ne tekirina kikikugattako. Kakati guy ono like taking advantage akozesa omukisa ogwokuba nti wagezaako okubeera omuntu omulungi. Kyova olaba nti yalinga akusika eriyo era finally n'owaayo neyekyanga nemuddamu nemuli konsayiringa era n'okkiriza kubanga yalaba nga kiri kyewagambye omutima omulungi ng'era olina engeri gy'okijjayo of course n'obeddamu n'omuddiramu. Kakati ebyo ebintu by'otandise okutunuulira n'obigattagatta nga tobitegeera. Nze nina kyensaba tu activating kakati nkikozesa nnyo nga nkigamba bannyinaze. Omusajja oyinza nga weebuuza ebibuuzo bingi ku ye naye ekisooka okukukulembera ze principles z'enkola z'okwotambulira. Ekyo nakugamba nti bw'oba tonnataba kutandika kukikola kati kya activating oteekeddwa okubeera n'amateeka agago kwotambulira. Uganda erina constitution yayo erina amateeka gayo kwetambulira. Obusiraamu bulina values bulina principles ze butambulirako. Tojja kusanga ddiini owanzikiriza sebo n'obusamize gw'ojja ogende ng'ozunga n'embizzi ogitwale mbw'ogenda mugitwala mu ssabo kugisaddaaka. Olaba oba waliwo omusawo ali kukolako. Sigendangayo nenze nkimanyi nti mu ssabo tebasobola kugamba nti bajjajja baasabye embizzi. Toyagala nakiwe nange sigirya nga nakate sigirya. Newulira nga tekisoboka nti n'essabo lina principles ezaalyo lina do's ne don'ts. Kakati bw'otwala akabizzi mu ssabo kamu ku kabonero akalaga nti omenye principle omenye enkola n'obukwakulizo eby'essabo. Ewaffe mu Bwadvent tukkiriza nti olunaku olusooka mu wiiki lwe lwa Sunday. We don't compromise about that. Sijja kujja kukikunnyonnyola. It's what we believe and we believe it is true and actually it is true. We believe that Saturday is the 7th day of the week. It is a Saturday, a resting day. Lunaku lwa kuwummula. By principle, if you're to be an Adventist, you must learn to observe or to respect the values of the SDA Church. Do you have principles as you, my sister? Oba bakuvuga buvuzi nga bakuwalula bazzeeno bazzeeri. Olina principles, olina amateeka kwotambulira agagaaga kufuga nga gwe. Kirowooza nti omuntu anaatambula naawe ateekeddwa okuwa ekitiibwa amateeka ago. Muyinza oba nga temwalayira nga bwemulabi minisita bwe babadde balayira. Naye wateekeddwa okubeerawo enkola n'obukwakulizo, enkola kwotambuliza ebintu byo. Kakati ebyo bye bikuyamba. Don't compromise singa olaba omuntu ng'amenya amateeka ago. Gayinza oba nga amateeka ago gali 10 nga ga Katonda. Nenjala okukakasa nti osobola okugamba nti nze nyinza obutaba nga Katonda nti nenyaga kuuma gonna 10 ku 10. Nze goyinza ogamba nti nze amateeka gonna gavuluge. Tovuluge etteeka namba 3, namba 6, namba 9 ne namba 10. Bw'ogakwatako nga naawe olina togikwatako wuwo. Kakati eyo gye njagala okwesenga ttulo oba minzaani okupima ddala omuntu ono oba omwetaaga mu bulamu bwo oba tomwetaaga. Principe eyo njagala era nteesa ekole naawe ku sister alina ebibuuzo by'okugaayiwo. Buli muntu alina laabu eyiye. Laabu eno tuteeka omuntu ono mu laboratory eya principles ey'enkola kw'otambuliza obulamu bwo mu nsonga ez'omukwano. Era bw'olaba ng'abimenye ogenda okuzuula nga teweetaaga na kumukubira simu kumugamba nti nkulese naye nga message z'otandika laba ndabe. Nsaba onzikirize tutandikira awo n'abalala. Sister kyenjogedde kikwetaagisa okufumintiriza ennyo bwe ngambye enkola yo gwe kw'otambulira. Sinze ngenda okuwa enkola era wano tewali agenda kuwa nkola. Bw'oba obadde togirina kye kiseera ogyewe ba n'amateeka agago ezo ze principles. Katugende mu Love Lab. Lindako. Wasubscribe nze. Do it now nawe. Star 8 for one-time pass or star 9 for auto renewal to get the tune at 1,200 per month. Owangali Sabatajja.
kola tuni nga njagadde okitegedde awangale ayi Ssaabasajja nedabagerekera Uganda osibye otya ssebo bulamu bulungi ssebo erinnya lyange nze Moses yesebo tata w'abaana lwakuba owulikanga ali mu bantu abangi oba era bwekiri wendende mu trading center naye nga bwetwogera ompulira bulungi nkuwulira bulungi ssebo akakuba akatonya kaawo akakuba kafuuyirira mpola waliwo omwana ow'obuwala yesebo angambye njagala okubire ku gaayi wange oyo yesebo kulanki eno omugambe yesebo nti bw'aba waliwo amwagala yesebo ali omu ku abo abali ku mwanjo ddala agambye atya nti bw'obanga obala abakwagala mu bulamu yesebo ateekeddwa okuba nga abeera ku mwanjo ddala kubanga bwe waba waliwo abayinza okuyirawo omubiri mu mbeera yonna yesebo oyo yeye n'angamba nkugambe yesebo Bebe nonekera yonni kuba nalososi byogenze mazima nesigalawo nga kaba mu bimazo ndesoncaye walayide nokoma ne pasi olinzirira oliba owenze tize nakikola tya onesenogolyeyo sebo wangi owulira omwana w'abandi bw'omuvuga sipiidi mpulira William wangi sebo olowooza twogera ku muwala aki ono omuwala simumanyi ate naawe tobyonoona omuntu ono yesebo agamba nti William oyo omulaba yesebo mwagala n'obulamu bwange bwonna yesebo ate William wanja alaga nti nze wuuyo okitegeera mpulira sebo William ankakasa era wendigwa waaligwa alinkaabya amaziga ali mukaabya musaayi yesebo naye njagala okumanya William oyo ddala asobola okwogera erinnya ly'omuwala amuli ku mutima nze ndi katumwa bantumye butumi essebe wangi Star 8 to one-time pass or star 9 for auto renewal to get a tune at 1,200 per month. Muwangali Ssaabasajja taata William takwata ssimu The subscriber you have called does not answer. Please try again later. William ate kati takwata ssimu awo wabeera obuzibu awo Or star 9 for auto renewal to get a tune at 1,200 per month. Muwangali Ssaabasajja William watisewo ate ondeka ku bitaala by'ewandege ya Buladi omwana oyo muŋŋambire essebo essaawa zino ndi mu kulowooza ku meseji ya Nabbanja William muŋŋambire essaawa zino ndi mu kulowooza ku meseji ya Nabbanja kasiteko ku simu yange tennava kujja ngenda muteeka mu nkola ate deadline yanki eya Nabbanja ali ku bibye essaawa zino sirina yadde ekiyitibwa laavu nga sinalaba ku meseji ya Nabbanja William
wanjise bibungambye tonga bwegambye omuntu ono ogenda mumenya omutima. Omutima gusigalewo mugamba Fazali kati yabeere mu bigere bya Nabbanja asooka ateeke kuno. Asooka ateekeko okwo. Yes. Kyokka ye kasitagirako nze mba mu mmundu ye. Kale ssebo. Mwana mulenzi wuno. Akasente ka Nabbanja. Nga luli agamba mbu naye alina omusajja. Kati ono ayawukanira wa ne bano ne bali betubadde twogerako mu bubonero buli omwenda. Omuntu akukubidde bannange. Naye bannange natunuulidde omuwala. Ate siri mu muge amatu akkiriziganyiza sweet nti bino ngenda byogerako. Si kyo. Bw'otunuulira omuwala omulenzi gwa Dibaga kuba kuno nkuyite kuki. Kale bw'abanga gwafiirwa. Bw'otunuulira omwana ow'obuwala Guy gwagenda okufiirwa mu bintu ng'ebyo ajejemba n'akasente ka Nabbanja kenzikiriza ntajja nakafuna. Bw'otunuulira omuwala omusaasira omulenzi n'ogamba manne omulenzi goli ojja kifuba ng'okizza munda. Kasente ka Nabbanja ke kabireese busooka ompeerezeeyo asooka anteereko wano ndaba akameseji olwo mubeeremu oba mbeeremu. Wamma jjukira bye tutunuulidde mu show ya leero obigatte ku ebyo by'omanyi obadde tobimanyi kakati otandika okubaako ne by'omanya. Katonda waffe omulungi tukwebaza kubanga na bino tubiwulidde, tukwebaza kubanga na bino tubiyize. Watuwa omwoyo w'amagezi, watuwa omuntu oyo w'omunda atuyamba okulaba ebintu nga bwe bitambula newankubadde biyinza oba nga bisiga ekifaananyi kirala naye nga tusobola okubyawula. Tukuume okuyita mu lunaku luno nate. Nsaasira era nsabira sisita oyo nga twogedde bino nga yamala ddo bigwamu muyamba okutandikirawo okutereeza omugwira obulamu obupya. Bw'osisinkana omuntu n'omukwata ku mukono totunuulira bulamu bwe bukadde w'omusanze w'omutandikira obulamu ne buba bupya. Tandika obulamu obupya obwa relationship mu sister oyo taata. Tandika obulamu obupya mu brother oyo obwa relationship. Tukuuma okutuusa enkya mu kuyiga bwe tusabe n'okwebaza mu bulungi obw'ekisa ekya Yesu Kristo Mukama waffe, and we all say amen.